Okyalaba okwanjula n'embaga. Bale kwera ngoli mklaba Delta TV tukole banange nalabye abagole abasanyufu abagole abalungi abagole abanyumye abagole abesana naye omwami n'omukyala ba Dr. Bijirwaz. Yes. Chimala. Muchikubye. Chiwedde. Mungonyumye. Gawuniyo sinagirabako. Kitibwa kya bakaflawa. Omwami ani yamudesigninze suit eno sinagiraba nayo. Naje designinze nze kama oyo mutukuvu nga yanyambako. Bambi munyumye. Ne next man wange. Munyumye sebo. Moyo mutukuvu yagimpadde era neji designinga. Banange munyumye. Kitibwa kya. Ati singa wali obe ekigambo kirala ekisinga kukunyuma kye nandikozesezza. Nedde ekisinga kunyuma tekiriyo okujjako mu byonna ettendo n'ekitiibwa biddire Mukama. Amina. Kyekyo. Bananga ni asinga okwagala munne bwe mwetunuulira. Mwetunuulire ko ffenna twekuba. Wulira dance laba engataawo. Ani atatulaba. Wulira kano ntoyo omusajja tajja muwasa. Banange embaga etambudde etya Doctor. No, just we say glory back to God. Byetulaba twali tubisuubira ne Mukama abikoze. Abikoze really. Temukoze nansana. Kuveeri ku resentema. We give glory to God. We give glory to God. Embaga y'oboti bw'wajagala ng'etambule mukwano. Kyennyini kyeri kye nayagala ku lw'ekitiibwa kya Katonda. Omanyi kati abawala eyo bagamba bannange Julie nga wa mukisa okikoze otya? Simanyi gange Julie namukwanjula nakugamba. Manyi ga Katonda. Katonda yakikoze. Labe denzi lyo labe denzi lyo. Ndirabye Sharita. Kata kawasingo kukuba. Labe mboko yo. Wawasingo kukuba omutunula. No, she's everything. I know. Kati ne bemba sikutte. I'm just happy. Amen. Kona kirira. Labe engato ya poso. Ene embaga ya mulembe. Webaze ku bantu sebo. Bannange simanyi ne gwenyiza kwebaza nendeka. Okujjako okuviira ddala ku muntu akuumye, aleese ssente, abaddewo, abakyajja, abatuwagidde, abatusabira, abampadde omukyala, abatugasse, abavudde emitala w'amayanja, abayimbi, abasumba, bannange njogere kindeke ki.
next man wange chairman muganda wange jangu checho labayo soko mukwate mu ngalo mugambo kikubye ekisookera ddala Shanita, this is my brother. yes This is my younger brother. Ntebere ngali nalikwata. Soka kumwebaza kulw'ekintu no kyakoze ekyokunsomooza nze mukulu we. Naye bambi webale nnyo webalire ddala ate ne mwebaza okuteekamu obwesige ate mbere ssentebe w'omukolo. era Ate nanebaza ne mwebaza era okuba yatenze next man. Naye ndi mu Bible simanyi obandaba okitegedde betu wandabye Nakulabye sanyu. ababiri bano mbagala bange Naffe tubagala nnyo. bako kyobagamba mukwano Nze nebaza mami ne daddy Coins ku lunaku lwammwe. We love you so much. tutambule tugende I walk in miracles I live the life of favor bamaids muli kuki muli mutya muli bulungi yes munyumye Siwatamukama. bannange mwebale tuka ku mbaga Amina. ate bana basatunula eno maama munandaba ntya kiki muzaala wa banname muli mutya Tuli fine. embaga etambudde etya Bulungi. nnyo ate bana balenzi hello. embaga ebadde etya Nungi nnyo aunts. bambi mwebale kunyuma nsindudde okulaba baguluza abambala amasuuti ga white mwabasoose bambi tubagaliza birungi byereere tova ku Delta TV tukole tuwagala nnyo nze simanyi nati kyakwogera embaga ogirabye otya Anna kiri so massive. nakulaba nkujjukidde Nange nkujjukidde. kyezo abagole yagala bagamba ki mukwano Abagole bingi byensobola obagamba naye kyensobola obagamba kwagalana kokka. kwagalana Okwagala kwe kusinga. kusinga Yeah. kale bambi Kale. bannange nze simanyi wakutandikira nawakoma naye munyumidde nnyo bagaliza birungi byereere waliwo akasigaddeyo koyagala okwogera no Shanita webale kubeera ku mukolo gwaffe n'otuwerekera ku kwanjula n'otugira ku mbaga sina kyenyiza kukusabira kujjako mukama akuwa abalongo bannange yenze naalongo mazima wanvu ompadde birunjera ontwala walungi ate bannange kiri wano kika tugenda kubeera nga tugendako ne mu bantu baffe kiri wano embaga nnungi abantu banyumye nze simanyi nawe wakutandikira bannange naye nze gwe nasanga gwenja okunyumya nayo tuva kubitukole bannange ekiri wano ku mbaga embaga nnungi embaga nsanyufu tova ku Delta TV tukole bannange tiimu eri wano y'abantu basanyufu oli ku ludda lwani bombi bako obugambo Bannange. Mama Maka ne daddy Maka. I love you so much. Bannaye Mama Maka webale kuba mukyala mugumiikiriza. kiri kitamayo embaga eri etya nungi nnyo abagole baffe bako kyobagamba Abagole baffe begamba lunaku luno lwasanyu nnyo. Tabayako manager. Amina. Kitya terayo okugambe kiri maridadi sana. Nobody can say no when Jesus says yes. Nobody can say no. nungi nnyo Bannange nze ndi musanyu n'ebigambo byambuze ddala. Amin. Ate wano kiri Delta TV tukole abagole
baffe batusikwano mukama yebali kutambuza basanyufu nnyo Sawa ekinene tekanyumira twagala nnyo katunyumire embaga ya Apostle Julius ne mukyala we Juliet aba fem ewakiso femu nakirigana bana tulaba ku Delta TV nzizeeko ne side eno ewali bamami abanyumye ngabamami ono ntandike ngaaliwa mami oli otya ndi mulungi mukwano onyumye omukolo gw'omwana waffe okitegeke mukama yeebale haleluya webale kuyinga amina nobody can say no ono ye mami waffe. This is my wife. She's so and beautiful. girlfriend. Lovely eyes. Kale tova ku Delta TV tukole abagole baffe bagenda kubanga bayingira abantu babasanyukidde abantu basanyufu banyumye kye bakoze Nasana Wakiso kye bakoze ku Resentema bannange tuli so happy. Congratulations Apostle Dr. Julius Bijira ne mukyala we Juliet Namuleme. Tova ku Delta TV tukole leka tandika okunyumira omukolo mpola tovaawo Sharitas by the way yanyambaza eyankozeko n'enviiri ne makeup eno ye Delta TV tukole.
Esala y'obulamu bagesigaddemu kukomagana paka ebiringa mbiri naye tonefuulira natulekaze nkwagadde nnyo tonjiwamba obulamu bwange n'obwonona newaddeyo kukwagala mu ngeri eneematiza newaddeyo kuba naawe era mukwano Siba malaika engudo z'obulamu ameterezeza otambulire muwegasanye ekyapa kyokubanga molesi bangi abalala zeninga wangu takalulu sikyenyoma onyambye nnyo tewefuula bami Sumululu Nange That was for you, Doctor, and your beautiful bride today. Nsaba mayimbira kayimba batera okumbuuza akayimba kensinga okwagala, and I take a lot of pleasure in singing this song. Kubanga kensinga okwagala ate wakansabye nkayimba leero. Ekisa kya Katonda njagala mbagalize kikisinga, ekisa kya Katonda kibeerenga namwe lubeerera, kireme okubavaako, kitambulirenga ku bulamu bwammwe. Buli alina omukono ogwa ddyo bwe gutaba mulema tugwanire Katonda w'amaanyi for Julius and Juliet. The God that you Juliet when she was a little
okyalaba okwanjula n'embaga.